Haleluya mukama ebazibwe mikwano gyaffe mwenna tubalamusizza mu linnya lya mukama waffe Yesu tubebaza emirimu gye mukoze mukulike mu wiikendi lunaku lwa mande ennaku z'omwezi ziri ssatu twayingidde mu mwezi ogwokutaano mwaka gwa 2021 tuli ku last chance live Makere Kikoni awali office tubalamusaako mwenna nze Ssenyonyo Samuel okubabuzaako nga ndina omusumba Gerald Mukuye kati ngenda kusaba nti awo nga waka ka notification nga wakafunye soko malo sharing obubaka buno then bako gwotaginga ku mukono gwawo ogwa kkono yewali account share sharinge mu group osharinge ku pages ez'enjawulo sharinge ne mu inbox ez'abantu eza WhatsApp neza Facebook oteke ne ku Telegram obagambe nonera tutuuse ne programu ya feno tuli ku covenants tuli ku endagaano mu Luganda kiba ndagaano ninga twabyawulamu nti covenant eyawukana ne contract eyawukana ne treaty n'ebirala bye twayogerako twagala bebaza mwenna abayimira ne ministry era njagala okubajjukiza nti twatandise ku kintu kyendaba ekisoboka ekyokubeera nti twagala okusonda tubeere n'amaka tubeere n'amaka twagala kukola maka nenga ga harvest siga musumba Gerald sigange oba omuntu omulala yenna maka gaffe wetunabeeranga wetunasinziranga ag'obuweereza harvest teaching ministries era nga tugamba nti abantu 15 buli mu abanga akoze akakadde ekyo kijja kusoboka obutuukidde olwaleero nga twetaagayo abantu 47 era twagala bajjukiza nti twagala kukaka muntu yenna olina kikolanga ggwe ng'okiwulira kino kisoboka naye kikolenga ggwe tetwagala kukaka tetwagala gamba nti gundi oyo abadde atera obeerako ajja kuleeta twagala omuntu aveeyo yenga ye nti munteekeko ne obanga oli mukwano gwa buweereza nnyo ne obanga ojjano lunaku ne obanga lunaku obeera wano ku Friday ne obanga ki olina okugamba nze nja kisobola ekyo so twagala obeebazaamu abavuddeyo sofa 47 betubuzaayo kino twagala tukikole mu mwaka gumu okuva kati mu mwezi gwokutaano tuuka mu gwokutaano mwaka ogujja 2022 kyo kibeere nga kiwedde mukulikeyo nnyo mu marriage twali twogera last week ku marriage nga twogera ku mpeta abategeera bategeera era twagala okugamba nti nno gwe yasalawo obutategeera kireke mpozi ng'olina bizibu byo ng'oyagala ku obunafu bwo oyagala obuteeke ku bantu abalala naye njagala okulabula abalala mwenna nti tokkiriza bunafu bwa muntu bukuteekako oli wabanga yasuula empeta n'awasa omukazi omulala tokkiriza oyo akuinfluensing muleke agwo yekka oli waba agwo oli waba anafu oli waba ayenda muleke ayende yekka gw'okimanye ebyandiikibwa twawe ennyiriri nnyingi nnyo era mba neewuunya abagamba nti nno tewali nnyiriri zemuwadde tewali tebiri bibiriko twawe ennyiriri nnyingi nnyo ne tugenda ne mu birala eby'ensi ne tugenda mu dictionaries ne tugenda mu bintu bingi nnyo nga twongera okukkatiriza ensonga eyo olunaku olwaleero tugenda kweyongerayo we twakoma ku Friday tugenda kweyongerayo ka munzikirize nyanirize omusumba Gerald Mukuye atubuuzeeko tubeere nga tutandikira awo musumba Sebo nkwaniriza mbalamusiza mu linnya lya mukama waffe Yesu mutusonyiwe olwakabadde kayiseemu awo tubale tunyumya byaffe mwabasoseeko omusanvu naye nekeekoona kamera neyeekoonako nga nze gikoonyeeko mutusonyiwe kale mbalamusiza mwenna mikwano gyaffe abawagizi baffe abatwagala banfaafe baffe byonna bannange mukama abatuweera omukisa mwebale kwekuumira ku Harvest Teaching Ministries mwebale kwekuumira ku mikutu gyaffe yonna abali ku WhatsApp Friends of Pastor Mukuye Gerald tuyinayo emikutu gya WhatsApp egikunukkiriza 7 gyonna nga giri active era enjiri eno bwe tumala tugiweereza ne mu audio nebanga etuuka ku mikutu egyo n'abali ku Telegram. So God bless you so much. Mwebale nnyo. Mwenna abanyiikirireyo ku mawanga ne mwetundula kuli kwetundula akasente ako kwegendedde ku mawanga okole okeetundula okaweeyo
Banaye, I hail you. Mbatendereza nnyo mu mirimu egy'obuddu ng'oli ku mawanga wagenda okukolerera abantu naye n'olaba nga ate na buno obwakabaka olina okubuwagira mu ngeri y'enjawulo Mukama akikuweremu omukisa era kikufuula omuntu atali wa bulijjo ne Bannayuganda mwenna omuntu ali wano ku butaka amazima gennyini buli kukola ky'oba okoze eba sacrifice kubanga Uganda enyuma lwali so namwe mwebale nnyo mwebalire ddala mwenna abantu abasowoddeyo nga mugamba we can secure that place kubanga tukisasula over a million tukisasula wano wetuli tusasula namba okupangisa kati olwokuba tupangisa sente empitirivu nnyo miliyoni twakirabye nga ate era mwe muziwaayo nitugamba no netumala tuwera abantu ebi bitano 500 people we can buy this place or near or next so mbyonna bisoboka teri kitasoboka naye neewunyiza bwe twakikonako kati kitutendoza wiiki emu n'ennaku ntono bukyanga tukyogerako naye abantu bakavaayo 30 totya amanya tetugenda gadis closing however tugawandiika ne date for historical purposes kituyamba kubanga ffe abawaayo tetwagala nga kiggweraawo no bino birimu stakeholders mugenda kubeera ba stakeholders mu nsonga zino whereby nga newe tuba tufudde nze neefa kansu tayinza kuveeri mbwaze kutunda kifo kiba community churches we are supposed to be communal nga zirina kubaza community lwakuba ensibo yagenda church business ebiyingiramu nebitandika okufuuka my property gundi's property so and so ministries ebintu ebyo nga bimpulikikira bubi nga neemulugunya okuva we nayingira ekkanisa nga neemulugunya ku kintu kyokugamba nti mukuye ministries senyonjo ministries mba ndabira ddala nga you have owned us you have I mean the ministry is for you si ministry of Christ that is I cannot betray myself ate katonda yanyambye hapa dekisa nayingidde mbuweereza fule fule nga mmaze okuteeka abaana bange awantu mbazimbiddewo nibagamba mubeeraawo n'omukazi n'ebyokukola ng'abirina kakati fetuze bayibuli bali beyogerako tingenda kuyimusejje eritagenda kuteekayo mwoyo ku feeza oba zaabu oba ekisambi ye gurupu ye operation ife gye tuliko bano ba revivalists okay njagala tugende maaso tuli ku covenants endagaano endagaano zino zisaana buli muntu yenna otapinge munno kubanga biriko amagezi g'osobola okuyitamu okutegeera ebintu bingi nnyo abantu bangi mu Uganda bazze boogera ku ndagaano naye n'enzuula ng'endagaano zino tezaasomesebwa nga bwe ziteekwa okusomesebwa ne batandika okweteekako ebintu ebingi mbwe yaloose yeegaaya mbwe eyo ndagaano naakutula endagaano endagaano ey'okuloota oba gwoba oloota ng'ogula poloti ng'okeera ku makyanga okleiminga poloti ng'olabira ddala waliwo lack of understanding mu christendom mu bukristaayo so mikwano gyange netwesobolayo okusomesa kye bayita covenants nze nazijjawa nange nazisomesebwa abasomesa beelowooza nti bakugu I was taught by doctors. Beelowooza nti bakugu basajja abaali bamanyi ekirala nze bw'onsomesa nga wali walayibulale awo oba ojja kunsomesa kubanga nkukebera nze nkebera teacher nkebera vision era omuntu yenna yena asuubira okusomesa mukuye mba nkukebera ate nkuchallenginga n'authority va ku baana abawakanya mpeta nze sijikiriza jigaaninga okwesa authority nze bwe mmala okkuwa enyiriri gwereeta enyiriri
nga zijikuba obaga zijijawo otherwise sibola kuimirira mu authority oba mu Bible gwenoba ngo discussingira mu banga noloza ati ngendo kusaka ebirowoozo anyway okutegeera oba obutategeera bisalibwawo ensonga nya 1 omuntu oyo asoma 2 omusomesa 3 environment 4 ebibi ebibi abasomesa Bible yeboogerako nti bawabya era bakyamya ekyo kituufu somesa bwaba omubi ateeka emphasis ku bintu ebitateeka okubaako emphasis ngaga can you repeat my name bugolo again bugolo this row bugolo galo saloni bugolo boy saloni bugolo no nsemba mu office wali nomuyita nomugamba kati emphasis eyeri nyalio yachi for 30 minutes oli wakwata eri nyalio alifuna muchi buli wengira mu kirasi nomala obudde bakwata erinya erinya biri kyekitwe kya bulijjo ku paledi tubiyiga mu weekdays kakati omusomesa ayinza okuba omubi abamu abasomesa boogera basabuliza abalala basomesa bowa nnyo abalala abasomesa bava ku mulamwa nnyo abalala abasomesa tusabuliza nnyo abalala abasomesa gamba togubirikika towulira flow avaako okwebaka n'owulira otulo nga tukutte ekyo kika ky'abasomesa abamu bakambwe nnyo abalala bazibu nnyo buli omu ayina engeri ye personalities zaabwe nga tezigobirikika so oluusi kiva ku musomesa Yesu bwe yali yeyanjula n'agamba muyigire ku nze kubanga ndi muteefu era omuwombeefu mu mutima n'asooka ku describinga the type of teacher the material of teacher n'abawa ensonga lwaki balina omuyigirako eyo gurupu ngambye esooka lwaki abantu tebayiga ekisooka basomesa ekyokubiri abayizi abayizi omuyizi tukkiriza oba tugaane waliwo abayizi abali ddaalo oba oyagala oba toyagala nga si kuvuma kubanga Bayibuli yegamba nti buli aligamba munne nti musiru mbw aliba agwana meeting olukiiko lulina okutuula olwo ng'oyisa omusiru atali musiru omuntu nga si musiru n'omuyita omusiru meeting erina okutuula kubanga watuukira okutuulira ne mu meeting aba ayina amagezi naye waliwo ate omusiru ngaera Bayibuli yeyogera nti omusirusiru ayogedde mu mutima gwe teri Katonda kasitoluliranga waliyo abasiru tetuwakana tuleme kuwakana na kupata mateeka mbu kubeera ligidi nti bw'ogamba muno nti musiru waliwo gwe bagamba obugambi nti musiru naye waliyo n'omusiru nga kyekyo kyali Bayibuli ekyogera abaana bange basiru biwowongole by'abaana eri mu Yeremiya ndowooza 2:3 ng'ebayita biwowongole kakati mulimu nga kiva ku muntu nga si buli mwana nti ojja mukyusa amasomero era ne bona omujja mu lino n'omutwala mu liri omwana wo ayinza okuba yafaana kitaawe oba nnyina nga mwenna bwe mutyo bwe mwali munsaasire todduka nti nkuvumye naye mbagambye mulimu abantu nga tumanyi eyo gurupu tu kati abaana okufuna first grade zivaawo n'okugwa kivaawo nze nyina wa mwana bempa examples ezisuka ne mu 10 nasigala nga tategeera ne exercise ne tukikola naye kola ennamba emu emu ng'ogireeta n'akola emu n'agigwa ne mugiyisaamu ddayo okola ennamba 2 nga bwe nkulaze nagikola nayo n'agigwa n'omugamba koma ku 5 banne ne bakola 15 si kusosola naye kugerera kupimako omuntu kyayinza okusobola naye mulimu ate abalala be nawangala ennamba 10 nakafeero yakolanga ennamba 10 edde waliwo n'omulala musiraamu yakolanga 10 everyday nga n'okuziyita aziyita ezokubala ng'afuna 10 era abo nabateekawo nyina abaana be natendekanga nembawa ne sente nembagamba ne Victor yalimu they were 5 ngamba wane sente nembawa gurupu nembagamba bwonzigiramu munno ono n'omufuulanga gwe nkuwa 10,000
student no more student munne student ne mwa munne ne mugamba ko mutusa wakati nabanga afunanga nkaga nkuwe mitwaro etano ne butandika yoganga gwe mubwanga gwe musomesa na atuka na afuna atano konze kati yao mba kuwa mitwaro ngisa ne be kunganya ka bisawa chima group ye berwana ko bafune ne ne nchiga ati abana abamu bayigira ko banagwe ngabala bom nga tigwe yakutamwa akufuna ko bad feeling nga buli wo yingira afuna allergy ebyo ebintu ebyo biri mbula mbwa abantu mulimu omuntu nga temukwatagana kyovola babezi bwe nali nkola emikutu gino ende gya WhatsApp nasooka kuteeka ko friends pastor mpasta nsoke nfuna ebikwano byaffe abatagenda kubeera allergic oho kuna tugambya okusatu environment wosomera wakulu nnyo twatuulanga ku mayinja n'osenyalala akabina twatuulanga olusetula kalago nga okutuuka ku ssaawa nnya break ng'ensoloso zisatu zezaakakuluma oba nnya ng'olina obutulututu ku kabina ate tetwayambalanga boxer nga nze nnyina gistring nga akabina kali bweru nga ne fulayi wano Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Kati environment yezo zapita wanyango vile utakuloti obula mwogo. Kati then, obo kuna tugambiani. Obo kuna chibi. Chibi. Chibi okusinzira ku Bible. Bible yeyogera mu kitabo kya Danieli esura ya 12 line ya 10. Ti ababite bagenda kutegeera. Kati omuntu atategedde bintu bya bufumbo wejire mu kwezo category mwogo. Nyinza okuba nze musomesa omubi. Oyinza okubanga oli mubi ate buyinza okubanga obukutu bwaffe tebuli kiriya obanga environment mwoli ey'obuddu oba ekutulugunya mu ngeri bw'ekyo therefore ebintu bingi kyovulaba tetwenyamira nnyo era mu busomesa batugamba kiraasi buli wetegeera 75% ku bayizi genda ku topic eddako oleme kuloginga n'olwekyo tugenze ku topic eddako mutugoberere kwate kalamu taginga buli muntu yenna tutandika bino tetwagala muntu abikunyumiza babikunyumiza ne babikunyumiza bubi muva wano n'ogenda n'obibuuza pasitawo g'obibuuza tetwasomera wamu n'obudde bwempe ebitabo si bwabiwa ajja kugaana n'ebitabo ebyensoma ebimu tabirabanga nako tabimanyi nakubimanya tabimanyi namanya si lwakuba nti nsala w'abasumba musobola okugayita amalala naye nze si bwe ngayita ntambulira mwalaali oba ntambulira mu facts nkati n'olwekyo buuza nze oba buuza bano bensobye nabo ebitabo oba obuuza abayizi ba harvest bajole bensomesezza nfulumizza abantu since 2004 nyina abantu ab'amaanyi abayimiridde nga tebazanyirwako wadde akatono okay tugende mu maaso ye musumba twakola classifications of covenants akati basebo ne banyabo endagaano zonna twatandika n'ekigambo ekigamba tubajjukiza mbujjukiza tikatonda waffe twamudisikulayibinga as omukozi w'endagaano covenant making god omukuumi w'endagaano covenant keeping god omubikuzi w'endagaano covenant revealing god engeri ezo ssatu ye katonda katonda talina relationship yonna gye yali abaddemu nga tasoose kukola ndagaano bino byonna bye mugamba nti tewali kyeyakola ntamaze kyogera he was committing himself awo na yali ayingira mu ndagaano either verbally or written kyovolaba yayogera let there be wabeerewo kino buli kintu yamalanga kukyogera mwebyo muwulira ng'ogaagi yamalanga kukyogera teyakola kintu kyonna nga tekiri mu ndagaano era tewaliyo kintu kye bayita bayibuli okuggyako ekitabo ky'endagaano ekitemeeteme mu ndagaano ez'enjawulo omuntu yenna awakana n'endagaano awakana ne bayibuli therefore talina bulamu
Lwachi, Bible, chekitabu ekyobulamu. Ataina, chekigambo kya Katonda era Kristo. Ataina Yesu, taina bulamu. Yokana ekisoka 5:12. Ataina mwana, taina bulamu. Yokana ekyokubiri, olunyiri lwa 9, Bible egamba, buli muntu yenna ayitirira n'atabeera mu kuyigiriza kwa Mukama waffe Yesu Kristo. Nti tamugwanira, etalina Katonda, talina Kristo, ne Katonda tamulina. Ngiraganga abeera empute bwoba osobola okudduka n'olutuukako olutuukeko mu bwangu ddala. Yokaana ekyokubiri olunyiri lwa 9 kubanga Yokaana talina ssuula. Agamba nti 9 nti buli muntu ayitirira n'atabeera mu kuyigiriza kwa Kristo talina Katonda. Abeera mu kuyigiriza okwo oyo ayina kitaffe era n'omwana. Buli muntu ayitirira n'atabeera mu kuyigiriza kwa kitaffe talina Katonda. Buli atabeera mu kuyigiriza kwa Kristo tolina Katonda. In quotes, nalusomeranga Abasiraamu ng'olaba ayogera Allah, Allah n'agamba wallahi Allah, basajja bato naye bagamba temulina. Temulina Katonda. Buli w'otabeera mu kuyigiriza kwa Kristo tolina Katonda. Naye ekyo kiva kuyitirira. Teyiga n'oyitirira okwerizoningisa, but outside the scripture. The word of God. Outside the word of God. Oba oyitiridde, oba oyitiridde. So, ntera nnyo okukyekuuma. Nyina ennyiriri zange ezinkuumira ku mulamwa. Ezinkuumira ku mulamwa. Waliwo olunyiriri olunkuumira ku mulamwa. Lugamba, tulemenga okulowooza. Okusinga bwe kitugwanira Paulo. Paulo gaya agamba. Paulo yali alina bagamba. Mu Baroma essuula 12. Baroma 12. Tulemenga okulowooza okusinga bwe kitugwanira. Olunyiriri olukulu nnyo. Nyo, eri buli mukristaayo yenna ayina okudowooza nti takyayagala kudda mu kaluti, takyayagala kuwubisibwa. Kati nze bwe nakoowa kaluti, nafuna ennyiriri zange ze neesiba, nga bw'okeera ne weesiba obanga omukazi bwe yeekolako ez'ennyiriri, nzigikola ekinga ne mu bwongo bwange. Nsiina kuyitirira. Buli muntu yenna ayitirira n'atabeera mu kuyigiriza kwa Kristo. In the name of maturity. Ngaffe mature Christians, I don't need the Bible. Saagala kuyitirira okwo. Baroma 12. Ntuuse ku Baroma 12 lwe nnoonya lwennyini. Ku lusoma olwokusatu. Olwokusatu agamba, kubanga njogera olw'ekisa kye nnaweebwa eri buli muntu ali mu mmwe alemenga okwerowooza kyekyo kyennyini okusinga bwe kimugwanidde okulowooza. Otyo naye okulowooza nga yeegendereza, naye okulowooza nga yeegendereza, nga Katonda bwe yagabira buli muntu, nga Katonda bwe yagabira buli muntu, ogenda kumubakiramu kubanga bali Baroma 12 3 agamba nti, kubanga njogera olw'ekisa kye nnaweebwa, njogera olw'ekisa kye nnaweebwa, eri buli muntu ali mu mmwe, buli muntu we mu mmwe alemenga okwerowooza okusinga bwe kimugwanidde. Buli muntu ali ku mikutu, buli muntu ali ku social media, buli muntu ali mu kanisa ez'abalokole, alemenga okwerowooza okusinga bwe kimugwanira. Okulowooza. Okulowooza. Naye okulowooza nga yeegendereza. Naye lowooza nga weegendereza. Nga Katonda bwe yagabira buli muntu ekigera. Nga Katonda bwe yagabira buli muntu ekigera eky'okukkiriza. Nze zenyiriri ezo nazikwatanga amayinja ne ngateeka mu mpa ku kiwogo. Oba mu ndyanga yange zisobolenga okugayidinga zange sizikwata kuzisomera mmwe, naye nzikwata zingayidinge. Lwaki sidda mu kaluti? Saagala kudda mu kintu kyonna kifu. Saagala kudda. Nsaagala kuwaba. Saagala nteganire bwereere. Nyina ebintu bingi bye nkoze mu bulokozi buno. Sigala nti mbuwaniridde nnyo, bwe bumpaniridde, naye kale bunkozesezza mu ngeri esinga obungi obwangu. Nkoze amakuruseedi, bankubye ku mayinja, batusibyeko mu makomera, batukubye emigo, batutaayizza, tusuzeeko ku ttale, nsuzeeko mu mabira emirundi ng'esatu lwa buweereza. Tubonyeebonye mu ngeri etoogerekeka, tubiddwa, tufiiriddwa ebintu ebitoogerekeka, tuwaddeyo kumpi buli kintu kyonna kye tukoze n'amaanyi gaffe, ne tumala ate nako ne tugaweerayoko.
kakati sagala kuteganira bwerere iyo bubate bwayogera ndoza mwenda biri mu mwenda agambo bango musango kuri nsinga lwaki nteganira bwerere soroko basagala kuteganira bwerere nyine nyiririze neteka ko Bible nze soko ku Yesu mera sibabulira kintu kyonna ekitamaze kubera assimilated within me bali kimaze kuyingira munze obanga siki sikitegera I meaninga mara kiwulira gwemba njogera ku no divorce mara kumira pini nti ensonga yonna ebaawo byonna byonna mbambi baze so ladies and gentlemen tugeze tweyongeddeyo ku nsonga zino eza covenants covenants tumaze okugamba nti God is a covenant keeping covenant making covenant revealing yenna bwali era byonna bye yakola mu Bible ndagaano byonna bye tutambuza mu bulamu ndagaano teriiyo kye tukola teriiyo kye tukyogenda kufuna mu Katonda nga tekigwa mu ndagaano zino tekiriiyo ye takikola talina yeekuuma ndagaano ye era kyagala nti yeekuumye ekigambo kye endagaano gye yakola naawe kye kigambo kye kakati tweyongeddeyo classification of covenants twazaawulamu ne twogera ku ndagaano ez'okufa zetwaita diabolic covenants oba covenants of death ezo ne tuziraba ne tugamba zonna collectively tuzikunganya ne tugamba zonna buli wokkiriza mukama waffe n'olokoka tozisigaza zimiribwa on condition ziri diabolic ziri diabolic endagaano ziwakola n'okufa ziri diabolic diabolic it's satanic ziri unjust evil covenants endagaano ezo zimalagana n'okufa buli w'olokoka bwe pa n'okkiriza mukama waffe Yesu n'ogamba bwe zasigalawo Kristo aba takugasizza era oba otewalidde bwerere kuba kwetikkira migugu mu bbaasi era n'eki Yesu kye yayogera mujje gye ndi nange n'abawummuza kutuwummuza muki kututwala ku biiki kutukubirira n'atuyimbira lullabies tulo tulo kwata sam tulo tulo kwata sam butomu kwate ngoli mulogo nga chochoka choka che yagamba ati nga kwe kutuumuza kuumula muki kuumula muki please we reloading wete mwana ebintu bino ku just kwebirira mu mutwe nokane imbutufu yatuumuza muki bwe tuba twava mu ndagaano z'okufa ne tuyingira mu Kristo Yesu ate we ziba zasigalawo kakati olwa makulu g'okulokoka kiki awo nzira yo n'ensamira awo nzira yo n'enyenda doa to doa doa to doa ye Hati kakati ya biba yu nabuli chintu cha sikala uo. Kakati na manyanti ya asuwa nisi njijawa. Njabulo chai mini. Navamu chine nyingira muchi. Kumango mloko zikuli nganga yu chintu chiri ya mbanga. Chia tutambula mutambu zikuwe tutinga po ganti ya. Njimbu Uganda. Walani Uganda yiko districts. Noga katitui ingide kayunga. Katitui ingide gundi. No sanga ya chipande. Welcome to Chiboga. Welcome to Buyikwe. Welcome to Bukoma Simbi. Eh? Atene district sirana zo zirine vyalo boundaries. Hega antie, mbo wafude na mavundu, tiolaga wa timienda na musera. No kende na musera, anga wali wa boundary. Pufi na musera, ati ate kutawa na chibizi. Pufi na chibizi uyo chiswela, sima yungwa. Kakari wa sebo nebanyavu, chenfanja galo kubagamba. Nchoguloko zikune siyo mo, yeri na boundaries. Kwaliwe bintu ebitayingira kati endagaano zino Isaya 28 twamwogera olunyiriro lw'16 n'olw'18 Yesu ng'agamba Bible ng'egamba bwe balisimba ejjinja mu Sayuuni olw'18 nga lugamba enendagaano ze bakola n'okufa zigenda kumiribwa zigenda kumalibwawo yayogera ebigambo ebi zigenda kumiribwa zigenda kuggibwawo ze mwalagaana n'okufa Bote bolaba nga tezinnaba kujibwawo njagala okutegeeza ebere indicator nti it was false conversion werimba nti olokose oba bakulimba nti olokose naye nga tonnaba kulokoka nabagamba I'm not casting a seed of doubt in your lives nti olokose mubere mu olwa kukkiriza waliwo ebyokubeera obubezi mu kumpaka ng'abaana be beegwanyiza amagye bakamiliyoni bayambalanga ebyambalo by'amagye
Ebani simanya afandani Megadi Megadi ngabera mbiyabalo byamaji anyu to afand just imagination nga imagininga nga ede nyuna yagala nyo kubira roya nga kubya muna akafana nyinga ndi mukoti eh eh akati neso kankola yoka certificate katoro nyu hawo ninga ndiroya nanga bandiroya akati nga simanya kibaba webarua Eh. Wewe ugenda kwa sekano. Kama ni certificate yake. Umaliza. Eh. Je, mbanyina era nateka ange mikono kondagano ndagana awo nyingi. Ichaponya amateka gali tekana kwata mu butategero obu. Naye luvanyume nyo nemanya ninga yirwachi chenja yanira why can't I go for it? Lwachi se yongera yone chifuna. Already enchali wondi mulamu. Ate chegwanyiza. Uwe kwa njiza majenga yingi. Nse chofula ba ninyi haba anabu. Mbabu ulira. Mbabu nupu mwoso njiwe. Nene ninyi haba haba anabu sekiri nya. I'm sorry. Bajeno. Hei. Mbe uunyanzi. Hei. Overotia mbiobu fuzi. Ngoma njini necessity. So kabi wandi yiko. Nuri inga bamale kuche kinga. Why? Omanyoja kwe simbao. Omanyoja ina kwe simbao kuchifocho na. Dua chingo kusuma kujude kumikutu. Nembera wonga ndia wose sina papula ninda bagende mu court bakunonyereze ko disapproving oyogere somero batuke yonga ti papula tupana ibitu ebyo kuswala mwete muswala mwete mulabi ntuyo malambu manyi mwete mulabi ba malambu manyi nze naloto lunaku lumunga ndi DEO naloto anga papa dogwa district education office nalindo sekonga ni minister of education Era kwa naloto. Chala msebe ni wali. Nkugambie, naloto echifecho. Naloto echifecho. Saga la mwija oba anti chiti oba. Kumukula wakiri yaba bloga anti avile muntebe. Kufanga balonda chironde. Na yomu kulembezi na ina agendo kubira wakulunga. Balonda. Yama nyo ba nonda. Ibuata nonda. Zivu kama ya nonda. Yama nyika tena. Ya afiwa. Na yache ngamba chichino. Ntiwe naloto anga di Minister of Education. Nasoa kulota nga ndi DEO. Nizamu nendota nga ndi Minister of Education. Nengaba bii zokupe vyo mojo. Na ye kwa tianga vya mwili. Eee, nunga kangeneso menyo ngeleko. Nengu ate vita. Nengenda. Nesoma. Nenyongira kubusomesa zenali ku grade 3. Nengenda ninyongira kubusomesa. Mpaka hati jena bukomia. Kakati basiko nebanyabu. Bwena rote viroto vina vyo na vyo na nga ndabe nyonyeze etukuba nga tukunganye gaba lopole kulisozi nga nyonye etukuba ni waba uo mkada ngamba nga agendansu mesa antende ke kulisozi mkombe wota asaba kubibwa katonda na nyabela ningenda ninsoma ato mtu kwena lota nga nemusi sinkana nga yenoma ni homuzi ne chirefu chenyini Mchirote echo nalaba nguwa mkadama zio kuhunsomesa, boyamaru wa kuhunsomesa, na antwala na nkwasele vikoze sebwa, na ngamba genda, na ngamba katipo genda uli complete, na nkwasa ni mvayo na omu kukugwe bintu, nene koma weye na ukubata asa, echiroto na chiba buulirecho, zizene chidingana, we uunyirawe nalimva mu Bible College, bangamba genda mulai bulale, olondebuli kitabo cho na, ogende na cho, chomanye chigasa. Wow. Bwa uchonda cho ulira nibanga about mind you enyonye twala kilo ntono na ina ange basaga ni sharp kati ngo kwadalo bugenze buwe huka kakati nimba gamba ati a tusomolo bishipinga eh ne bijjo luvanya eh ne shipping esa obili ezebita o two sacks nga nikwata sino Matthew Henry concordances Nenda bange zote bajja zip manage kwa kiramuno. Nino na jera na famu nyonyi ngolya na gatabu gabiri. Bitabo. Nze nze ke alabikanga zoro. Nga mva mu nyonyi mwoje mujanga mukumba. Eh jo uva u. Aba letengo ye. Eh aleso yegoye. Najja na bitabo. Najja na bitabo. Neni nde bitabo biri okudda. Echi alitokina tite nebi wani kubiangate mbuna biteka mbuli. Babiteka mbitabu. Mwakaga msana. Kachiro tabula mbitabu. Kachiro tabula mbitabu. Elechi aluchatuka. Nenji teko mo. Nali inde bintu. Nenji inde miezi mwenda. Ngatabitu ukanga. Ye mwenda.
nga sitandika kusomesa netandika okwogerako byenalina teeka mu mutwe amateeka manya byenalita nabyo byenasomesaako naye mu kirooto naloota gapu eri nga musumba nyonya ze nayanguwa nnyo nandeka gapu ate nesigala nga munoonya katika gapu ako kaali ka desperation nayita mu desperation so mikwano gyange mbagamba ki mu nsonga zino mbagamba ensonga eriko kweteekateeka kweteekateeka wadde kweteeka wadde okatiza bukulu bwa kweteekateeka bukulu bwa kweteekateeka olina kyonaakola naye nga tubaye tukyakola classification zezendagaano nga twogeddeko diabolic very good nga tugenda kweddako so diabolic covenants ne twezivaako bwe twazivaako ne tugenda ku human covenants endagaano ez'abantu endagaano ez'abantu ze mwakola n'abantu banno God is a fair judge ku mulundi guno gwokka Katonda azitunuulira singa nnyini endagaano ezo but as a fair judge Katonda the creator of man Katonda ng'omulamuzi ow'amazima ng'omuzadde nga tamanyi mupiira naye n'atunula ng'obwana bwe buzambasamba we mupiira kanne mupiira ne kakukuba ebbali ne kagibala nti enywedde n'agamba omuzadde wali tamanyi bya mpiira agamba leka naawe munno tomubba nga tabibadde namu temwamulonze ku bwaliifu naye abeera konsantkana akaliba akabbi nako kalabira ku buyaayi kakati ate munne akagikubye bwe n'abeera ng'akwatibwako n'aba ng'akugamba ti aa munno leka munyigiriza otyo kwegamba abeerawo waliwo obuyinza obumuweebwa I don't know obligation is what was statutory obligation of endale ban nacho out of natural law oba natural justice tuba ne natural obligation is kusongeza njawulo bitwinzo kulaba nge bitakwatako ne bikwatako so Katonda wafe as a parent as a fair judge buli wetukole endagaano ngatabiri namu nga siza bubi bantu n'abantu webazikoze abiziraba abeerawo as a self-appointed witness abeerawo kyovola bakundagaano ziri ez'obufumbo nazo twazaabulako letugamba nazo z'abantu naye ku zo Katonda ate weyaviirayo zo n'ayatulira ddala nabeeranga mujulirwa eri omukazi ow'omubuvubuka nze njulira walayira ne mubaako ne byemwekolaakolaawo ebizibu ennyo ne mwesalaasala ne ku bitundu ebimu ne mukola effujjo lyonna n'olayira nali mujulirwa so ne tugamba is a fair judge naddala endagaano ze tukoze in the light mukitangaala kubanga ziri ezitali mu light fenna twava ate ne tubeera diabolic kyokka ate endagaano ezo ze twakolanga nga tuli bwe lwa bulokozi zino ez'abuntu ez'ebintu ezirina badministrators ab'ensi contracts naza zikyajinga ku lwazo zisigala ziyimira abuyita bunnanfuusi abulaba ng'obutali bwesigwa era abantu bwe bakyali babonereza nabo mu ngeri eyaabwe so mikwano gyange ne twogera ku ndagaano ezo ez'abafumbo endagaano z'abafumbo ne tuzikutula twazoogedde mwaa omuntu azanyira ku mpeta Katonda n'agirayira nti Ben Kanani ne bwalibeera nga empeta ng'eri ku mukono ogwa ddyo fenna ne tulabuka ne tugamba Katonda ekintu kyalayira nga kiba kinene buli muntu yenna alayira kintu kikulu omusajja yenna bw'omusanganga n'agaa ndayira kabaka ndayira mmange omanya nnyina amusaamu nnyonyo gwassaamu ekitiibwa nti ndayira kabaka emmengo ng'omanya oyo muganda w'emmengo assa mu kabaka ekitiibwa okufiira mulyango gw'ekkanisa ng'omanya abeewaabwe ebyekkanisa bagitwalanga yekyo ekikulu abakatoliki n'alayira paapa ne bw'okubira paapa essimu ng'omanya omukatoliki paapa gw'alabanga ekintu ekikulu akati Katonda yasimbulingayo empeta n'agamba ne bwali bwe yandibadde empeta
Yeremiya abiri mu bbiri abiri mu nnya nandigyambudde ng'alaga ekintu ekisembayo nti akaaye kye yandikoze. Kale omuntu yenna atatya lunyiriri olwo nze gwe ntya era naye asaana okwetaayagadde obaaba simanyi bingi nnyo ate ebirala bye nazudde nga twabiwa wanabbi ba eri mu Ezekyeri 16 agenda kujja mu musaayi nenkuwasa nenkufuula omukomo omukyala nenkukola bwe nti nenkusaako empeta ye yamuteeka empeta nyingi ku matu mu nnyindo mukundi n'amujuza empeta empeta kikulu Bayibuli egaba ayogera Mukama so abakutukana empeta temukutuka nabo first of all baba ine ebigendererwa nze in most cases baba ine bigendererwa nayogera ku radio nga ndi ku radio ina maanyi ne mbagamba waliwo omuntu yali atabukidde empeta nga yagitandise yali yakagikubira wikises nze omwe mutukuvu nagamba oyo ayagala kuddamu kuwasa kugoba oyo omukyala we gwatudde naye nga n'omukyala akyatuula naye ne nkyogera ku radio ne mbagamba temuteeka birowoozo ku muntu oyo ayagala kuddamu kuwasa era mukazi gwe gwatudde n'omwami oyo omusumba bagenda kukugoba omukazi naye teyawulira era ne bajja mugoba ne mugala bagenda mugoba ngamba ono omukyala omukulu eyali owempeta namugambirawo era bwe yatandika okukuba empeta nze nengenda nenkola study ku mukyala we ebiseera ebyo mukyala we yali teyefiirayo bamanyi okwegayaalirira nkyanoonyaki kati musajja namufuna musajja tebamufuna nkikuddiramu omusajja tebamufuna musajja bamunoonya buli lunaku musajja atuulawo ewaka omunywerezaawo kutegeera abakazi ab'edda abalina amakezi bwe batyo bwe baakolanga nga babalaba baze basajja bababaza bubaza babatwalanga baninja amutikka emmere gwe n'olowooza ati ki kumbe amuwa ennyama ennyingi ennyo naye ng'amubaza ayina byabala neggamaluva okwaya n'amugamba genda webakeko ayina byabala bali abakazi baali bagezi va kubana bakataalaga kati lwozza okubeerako nange atogeza kwebaka gwofiirwa naye bali baali bababala omusajja tebamukufuna nga trofi nogaanamufuna ffe tuli mu kiti kya Kristo Kristo tebamufuna noga aliawo nafuna Yesu aliawo amanyi yeetaagalira esonisipu atambulamu asobola okutambula n'agenda munywegere omwana alimu okunyiga munywegere alimu okunyiga Isaya 45 Bayibuli ega surely we hiding God njoli Katonda yeekweka oli Katonda kale yeekweka weekweka Katonda abadde wano yali nkola zaabwe bikira Maria yali takimanyi alowooza muliro olwokuba yamuzaala baba batambula mu kisinga kumbe ennaku ziweze kati agenda eyanguyiriza ayinayo mukolo omulala Mariamu teyavanga ku mikolo agenda okutunula emabega ngyamunoonyeza ennaku ssatu abo ye kalakita yaabwe God the Father Isaya yagamba you were hiding God the Son inabula kubikira Maria omwoyo omutukufu lubebere n'agamba nti ye tawakali na muntu ate ye wantondo Yesu yaleka mutula budde naganze munkole bye mwagala nayoyo ngalinga agamba bobo nakananka lya kukimuleta mukakomye kunze naye ajja oyo ye tebamwemulirako asirika akulabula esatu nasirika n'okola byokola nakyusa eddoboozi oyonoonyi boolisirisa nalyo ngaakuvaako ngaakuta kakati mwemwete kale tugenze mu maaso basibo ne banyabo endagaano kati tuli ku za Katonda classification of divine covenants ziri ez'abantu tuzivuddeko mwe mwali ne treaties ne contracts treaties bantu nga bakolaganira ku leva z'amawanga ez'enjawulo kakati tuli ku classification of divine covenants ngeri gye twawula yawulamu endagaano ezo bwa Katonda endagaano zino ezo bwa Katonda Bayibuli eyina erinnya eddala lyeziyita ogyeko okuyitibwa godly covenants divine covenants baziyita erinnya eddala covenants of hope
endagaano ez'essuubi ez'okusuubira ez'okusuubiza kaakati ffe tetwaziriiko eno endagaano ey'obwa katonda ekyo kyagala mukiteeke mu mutwe Befeso 2 olunyiriri okuva ku lw'ekkumi n'olumu mukikwate mukintere mu kootsi mukintere mu brackets mukinterekere mukihighlighting make it bold hide it in behind your medulla oblongata kikweke wala nnyo okinkwatire kino bwe kimala okuyingira nti ffe tetwalina ffe tetwabiriiko bino byengenda okusomesa ffe ku ziro zonna twaliko ze nagambye ku za sitaani nga kwetuli ne ku z'abantu nga kwetuli naye ku zino ze ngenda okugamba tetwaliko tetwaliko ekyo bw'onookinkwatira ng'omaze lwaki nkikkaatiriza mulekeraawo okweteeka ku bintu ebyaggwa World Cup eyaliwo eya 1990 Maradona we yasambira ennyo omupiira gwe tewaliiwo bw'oba tewaliiwo ate otandika okuleeta obusungu nti baatukuba nnyo baatukuba gwe tewaliiko tewaliiko ffe we tujoyiningidde nja kubalaga nyina ekintu kye njagala okukkaatiriza eri ekkanisa nti ekintu kye bayita endagaano enkadde nja kukibalaga nga yo lwakuba yeetikka ebitabo ebi 39 ebya sayidi eno eyemabega eyabannabbi abaasooka ye yabyetikka naye tekitegeeza nti ebitabo byonna ebiriyo oba ebintu byonna byonna katonda bye yalagaana n'abantu nti bya ndagaano nkadde ebimu bya mpya kyokka n'ebintu ebimu ebiri mu ndagaano empya si byonna nti bya ndagaano mpya ebimu bya nkadde kyova olaba tutandika ne genealogies Matayo asandika n'andagaano nkadde ate Matayo yenna ndikubuulira lumu kasooke nkuleke bijja kutabula abakulembeze ndikubuulira Matayo Matayo endagaano empya etandikira eri mu 27 etandikira mu zukulu Gethsemane 27 awo 27-28 erika esula 2 awo 2 n'obulala enjiri ennya enjiri emu yeri fule nga ndagaano mpya eya Yokaana eri ziri endala nedda tuziyita bwetyo naye nga si bwekita naye ziyina erinnya twaziyita nga linnya ki erizigatta esatu tuziyita Synoptic Gospels oba Synoptic z'enjiri esatu si nzenzeka ekyakyogera ba theologians lwakuba basirika basirika tebalinaga kutuka na bantu bamanyi bajja batya buli kintu kyonna baba baagala okireeta nga bazalawa nga bagaa tebajja bitikira nabireka bayirewe tebajja bitikira nabirekera naye ffe tugambye tuba tusoma byaki ba theologians eryo essomo baliyina genda obuze bible school ngamba liyo bible schools zenyini civilized ones baliyina eryo essomo obabuuze Synoptic Gospels ziri mmeka ziina kubezi satu mu theology Yokaana oba omulala kyusoosi yendala kakati gojja kufubutuka wano ogenda obuuze bano abaadiima abeediima kusoma nga bakuyita lukodoyizimu ogenda omubuuze wamma nsumba mukuye yagambye nti enjiri mbu ziri esatu mbu eyayokaana yeyomwoyo ennyo enesatu siza abijjawa mwegendereza obukutukutu obwo kati ye ataasa ntebe ye nze ntaasa bwakabaka ye ataasa kibiina ffe tuli mukutaasa kubanga eddembe liri mukumanya okay we are looking for the next generation those people are looking for next positions okay tweyongedde basebo ne banyabo soma Befeso 2:11 agamba kale mujjukirenga eddammwe abaali abamawanga mu mubiri abakomole be bayita abataakomolebwa mu mubiri okukomolebwa n'emikono nga mu biro biri mwali nga muli wala ne Kristo mwali nga muboleddwa mu kika kya Isirayiri era mwali bannaggwanga eri endagaano ez'okusuubiza mwe nga muli bannaggwanga eri endagaano z'okusuubiza endagaano ez'okusuubiza ng'osimbyewoko katono tojawuliso endagaano z'okusuubiza ze tuyise divine covenants
that we say godly covenants, that we send again is also covenants of hope. Mbofete tuwaliko kati Paula atujukiza tulema kulete nyaka jaja kubintu bino bisala kuyiga otyo wamana natugamba bye tutalina ngatamina kusubira ngatifina kusubira tamina not have hope ngatamina katonda munsi we didn't have God kati azetu andikoze tia divine covenants yadi koza tia covenants sina fe ngatitulina tetwalina tetwalina katonda munsi tetwalina katonda munsi fetu ingilira kundagane pia eyabu kama wa Yesu Kristo mukisane kutukwata ngate na bali agenda kuba chimako buchimi atulete agatte atugatte wam atugatte bali ba inogatta kufe ayi atu bali abalete inogatta kubali bali abalete atugatte abali abalete era yagamba ngaba tumenyewe ne ndigendala chimwanira okuzileta yo look John chapter 10 verses ndoza naira kulumu na nao munana mwenda naga nyinayo ni ndikendala na ichi mwanyo kusile na baba je babere tuvere chisibo chitia chimu kati kuminasatu agama neka akano mu Kristo Yesu na yeka akano mu Kristo Yesu mwabali ewala edda musembezebwa mwabali ewala musembezebwa olu msai kwa Kristo olu msai kwa Kristo kati yechigambo kino kusembera. You have been brought near. Paulo ayogera na bana Ephesians. Ngaba sembede. Yesu yachikoze sanaga mbo msajja omu. Toli wala na bwaka baka wakatonda. Aliku mpipi. Nyenga chali mu bwaka baka. Otyo. Kati nagamba musembeze bwa. Ngagamba ene kanisa ya Efeso. Mwali wala nene romu sembeze bwa basembera era tugendo jira bangeno maso bakwagala okwasoka ngakuoze kanisa ya Efeso kanisa ya Efeso limu bikuli mukubikuli sura yo kubiri line ya 15 bali basembedde busembezi e kanisa yine ekizibweyo era bwokikebera ndoza bikuli batume sura ya 2 line okuva ku ya 2 mwenya obalabanga Paulo yabuliranga enjiri nababulira okumala nako nako emyezi ebiri nga babulira emisana n'ekiro naye nga tebasobola wadde mugulira emmere ey'okulya ne be yali nabo bwe yamalanga okubuulira n'agenda n'akola n'akolayo tenti n'agitunda n'agula ebyokulya n'agulira ne be yali nabo ekkanisa ya Efeso ng'erina ekizibu yali asembezebwa busembezebwa ngeerirayo w'amasaza waayo Paulo gwe yagamba oluvannyuma nti nalwana n'ensolo mu Efeso yajogerako mu Efeso bwalimu ensolo ensolo yo buli weeyimirira okuwaayo kukeewa so basebo ne bannyabo kyetubadde tugamba obadde olina olwoyongerakawo ndowooza kyekyo kubanga yeje mirembe gyaffe yafula byombi ekimu n'amenyawo ekisenge ekya wakati ekyawula yamenyawo ekisenge kati abayudaayo babajja bajje oba tebajja balekeyo naye Yesu ekisenge yakimenyawo era lapica bwene ejja ajja kudda ku Isirayiri naye amaanyi agasala okugenda eri ku Bayudaaya gajja kuba mazibu saagala ebyo biddako okay. Now endagaano z'Obwakatonda zaawuddwamu emirundi tuzaawula mu gulupu bbiri nga gulupu zetuzaawuliramu ezimu tuzaawuliramu ku bunywevu bwazo enda netuzaawulamu ku buwangaazi bwazo okay obunywevu azina permanence ezimu ziri permanence ziri temporal ma temporary kwe gamba netuzaawula ku bunywevu bwazo lasting engeri nga tezigenda kugwawo otyo za kugenda zigende bwe tuzaawulira ku periods zezi serving netuzaawulira ne ku bunywevu obunywevu gwe ntegeeza waliwo endagaano Katonda ze yakola kale ezo gulupu bbiri tujja kitegeera okay. Nga nsomesa tuzaawudde mu gulupu bbiri kati ze twawulira ku bunywevu tukiyita irrevocability okay. Tuzaawulira ku irrevocability irrevocable ones then ze twawulira ku
kumbera oba ko tuzawulira kubuwanvu oba elasticity oba okivuruo kya periods okubera nti zigenda tuka zigweo ehe ibanga lizali zitwala okyo kubanga lyazo lesigenda okusavinga kakati mwezo grupu tuina grupu A ezembangazi muzino mubunywevu twabula endagaano bbiri revocable ye grupu esoka and irrevocable ezijjulukuka n'ezitajjulukuka otyo kati chuza ulida kukujjulukuka oba kukujjulukufu bwazo bwazo ye grupu esoka nenga zonna za Katonda etyo ezimu nga zijjulukuka endala nga tezijjulukuka endala tezijjulukuka okitegedde ekyo kiyingidde kati then ne wabawo grupu eno tunaye eri mu bbiri Okay, so that is group number one. Temporary covenants. Esali za buwangazi nga ziggwawo mangu. Zaka sera katono. Sera katono. Ne everlasting covenants. Neze mirembe ne mirembe. Rusi tuzita papecho. Papecho. Oba permanent. Papecho ezita gwawo. Ziri infinite oba. Mumafi. Chila vikaje chili infinite. Infinite. O infinite. Je, nga teko utezikwama. Zona ziri mu Bible. Katonda nga yazikola zine ziggwawo ngo ino kuzimanya nti zino ziggwawo zikoma kakati ekintu kino kitabudde nnyo Advent basoma ku ndagaano nga zigamba teriggwawo kutuusa emirembe gyammwe bwe giriggwawo therefore libeggwawo musumba busiye basoma nti amayinja ago Joshua ge yatuma n'olwaleero gakyaliwo ne balowooza nti lagakyaliwo Agati yeba 7 sidao anti buli waandika wali ku notes body kulika obuntu bwebatekako bajere baandika ko new basikate ekyo nimu abajja okusoma abajja okukalaba kati ne bwe bataka jako era kasigala kali bwe jaka gambo niyo atera mukanga ndende kali ya deka 219 otyo kati chiba buzabuza baganda baffe buli wosoma bible no gamba era endagaano eno teriggwawo okutuusa emirembe gino okutuusa emirembe gyammwe bwe giriggwawo olabye olabye kakwongere mwongere era okomola kuno kunaabeerangawo mu mirembe gyammwe gyonna gamba gyonna twalaba abaliba 7 twalaba obutamanya bulumanga bbwa oba kakati wano ffe twagala gatulula wano endagaano zino kikuyambe owummula nno oba n'okiwummula mu bayibuli bayibuli enyuma batatonagitegeera oyira byotakutukana webeera nyanja ngaebagamba mu bayibuli nyanja ekibagambisa nti nyanja buli wofuuka mukene bayibuli efuuka ennyanja buli wofuuka mukene bayibuli efuuka nyanja kati gwe ofuuse naye efuuka yesu olaye bw'otatambulire ku nyanja yesu agamba mubeere nga ye Yesu ebyo byennyanja tobimunyumiza atambula butambuzi n'agamba Petero olaye bw'oba oyagala osobola mwe mugitendereza kakati kikino kati zennya ze groups ennya ze tulina tukoze classifications bbiri naye buli classification erimu groups bbiri otyo tukoze kye tuyita irrevocability ne revocable netumala ne tukola everlasting Necessary everlasting. Permanent. Obapa? Permanent. Obapa pe. Papecho. Papecho. Infinite. Zendagaano nnya. Mu ndagaano z'obwa Katonda. Mulimu endagaano ng'eri revocable. Nga yakugwawo nga si ya mirembe. Nga si ya kiseera kiwanvu. Nga jajijjawo. Ekome ajijjewo. Nga ye yennyini nnyini yakijjawo. Agenda jajijjirawo. Eyebaako conditions. Oba ku conditions bwe muli ekuuma amateeka gange ne mukola bwe muti tegwe muti ne mukoma ne mukola bwe muti siri bateeka ko ndwadde z'Abamisiri kati eba ku condition kitegeeza God has the right to revoke singa gwe oba totuukiriza condition you can rescind it kakati
ezo mbaibuli mweziri. Kati ye kanisa, ekola kochimu. Mukama wagamba, toi tu t'es quand tu es à ma misiri, dege, soko le ket dege wo, soko manye, toi tu vas te quand tu es à ma misiri, te quoi les conditions, gaba conservatia, terms and conditions apply, toi tu vas te quand tu es à ma misiri, et yonda gano, na ye it is irrevocable, quand on a toi ils a dit mukwa atira ko, et jurulwa, atere nini ya dit jurulira, otio. Ya jejuliza kubanga ya chitela ko iyo temu sima kubanga waliwe ndagano ngeri unilatro ngesiba saidi ye ngeri saidi ya mtu ngeri bae ngesiba atile wabawe ndagano ngeri multilatro bae bilatro nga muembie basiba siba babili basiba muembi nga gubobo utakola endagano nebate izakola nono bwatakola endagano tekola nebate kola bela yeli rescinded ngekola okay tweyonge dewe basebo nebanyabo tugambye group esoka revocable ne za izo kujjawo endala gaziri irrevocable ngatezijjulukuka nga lewo muonona e sigalawo mnewe mukera mwendanga muri devisiaka nga yacheyama nachikola kenda gano nga kulinda kulinza ga kaninde e singera jizinga kongo mukeka nga bwe yera yirira kitagera kudda mukuba sina mataba techigenda kubawo era techiri bawo era techiri bawo kacho musumure wabo mukwata agatuna ko butunuzi naga ehe Ndewanyi mamataba. Na ya gamba, siri damu zikirizansi. Na yolu endagano ye. Na mataba. So, yeli irrevocable. Irrevocable. Nwaiki covenant. Kati mwezo, wali oji ya yugira. Ngaze tujo kubalaka. Onakuluencha, yugira kubatu zisumbulwe mkuhemu. Ok. Nga jia kola, ya Davidic. Eri irrevocable. Nga solariki. Ebyaka mubanga ya gamba ya kisenju baba lunji na ababi it is unconditional kati echo na chonda gano mtu mukuyene ya tuleke to papa akakane to papa ze ndi kukupanja kulemera ko mere ya muogo ya kulema ugenda kutambula mpola gwe to papa gwebera na kalamu yo tulabenda gano yenyini nyini ya soka kati ye irrevocable Fena nebo kera no ne tutema gana fena omusana gujja kwaka ne wanda gwakera kwaka gabetema kumuchita bantu chachenda mwena gwaka ne baba kuba ne baba kola batye sile bwe kule fujjo sile bwe isama teka mavi sile bwe kera ne gaba katonda yafa God is dead bichi Tula bana bana bazanya gundi God is crazy bichiwe bichi. Abo bana bana bakira nga basa. Nga wali mulamu. Nga mulamu. Olusa kisacha katuna kimusisanga na nokuloka nalo koka. Kati faba tali nyobesi kwambia tagano tugamba kama amulinza choyo mukuba. Mukama yandi byo mu. Kubanga bambi tetubimanyi. Then neyo eri revocable ye just bulo kujjawo. Irrevocable ye nyevu. Everlasting yendagano etali gwawo ya eternity ya eternity bili tubyogeredde mukujjawo sayize nobutajjawo nobutajjawo na yeno chetuliko na yewano tujogerera ku periodisi period yayo obudde bwegendo okupatwala mundagano enkadde muli mwendagano kale mwe jemuite endagano enkadde muli mwendagano nge cutting across ne yingira ne mbulamu mpaka oli so ezo permanent olaba waliwo ne ya future jiyasubiza ebisolo jiyasubiza ebisolo mubulizi mukosea 218 kosea 218 tubatukoma ko katululabo olwo nkulaba ogenda yo mu ngeri ya petero kosea 218 bamugamba sente mu kyenyanja agenda sirwa bugomvu na ekuwakana nenda
That's the guy you did. I'm Sumba. I'm your face. Say a Billy. Eh, Gaga, yes, you love him. Cosea Garapumba. Cosea Billy Kuminamana. Cosea Billy Kuminamana. Agamba what? Nti Kuminamana Diao. Unapolo. Ndibalagani endagano. Nen solo ezomu siko. Nen yonyezomu banga. Nevi intrebia takevi wala. Elandi menyomu tego nechitala. N'olutalo okuba mu nsi. Kati wangena kuba endagano gy'agenda okukola nabyo. Ebisolo byerero bitulya, biri out of covenant. Isaya kyagamba nti empologomerizanya n'omwana omuto. Ne babeera nga nga nabyo byekuuma endagano ya muto ya teri kulya munno. Bye biri manya kibiki. Naye ng'eyo gy'eri ya future. Ejja. Okay. So mikwano gyange, olunaku lw'enkya. Oluna kuluencha, nsumbulu endagane 15, ezi uwa katonda. The 15 covenants of God. Tugena kusoka kuba wa list. Tugena kusoka zona 15 tuzi list. Tukwatemu kwemu. Bwetuna tuka kule vitiki covenant. Hey. Nja, yeyo zisana jisome senga njimi jiti. Kumana nga kuba kumbesala bagwini. Hey. Noluecho. Mbuyita abantu bababereko na unakuruwecha tuja kutalikira au kama abapere nyo wa mkisa mwebali nyo kutugoberira. God bless you. Mwebali abagumide network za wano mguanga liafe kama abatuwele nyo wa mkisa tuja wadika abantu abagala abali willing you are going to be a stakeholder in this abana wanyo kuiti kwanga ya msumba agendo kusumba chifochilo. Fetuwa gala ichintu nga chipia. Sicha gala na mmanya gange. I don't care. Ninawe nebaka, ninawe insula. Cha gala bano babagechi wandiko. Echirunja chikendo kuyambako. Mwena babateke mu. Mwena babateke mu. Babelewe chifonga chabarokole. Chabarokole. Uchikolele mwe mirimo. Eja ministries. Ezo kusume sabana baba antu. Norwecho, akakade kamu within a range of 1 year. Eyo range kumara ni obo wa emitwalo 10-10. Wachisobola. Nebo kwa tampole etano mungeriyo. Eyo wachisobola. Kubanga, akawunti eneti rubawe wa eri joint. Totia, nyeza rabuta vile signatory. Oresu mwiyo gana haa kwa babana balina. Na hata ziko ze soyo. Haa mkuyenga mtobi. Mkuyenga mtobi mvena ko. Mtobi. Ya maroni geto mzanyira ko. Mbelazi ya manjibu wazi. Ita mkame ya manjibu naona. Na urecho masibu ni manjibu. Oliwa dembe. Masibu kuweleza. Kusimu ya urusi nyonjo. Kenda bawa simu yo. Obawene yangi. Nia peace wa majirina. Alright. Mwebale nyo ba top fans, ba top shellers. Mwebale nyo mwebali redalaka. Nebaze, Morini, Kasari ni Mutumba, Mirembe Jeslo, Mirembe Rachel, Robin Anasozi, Blessed Gospel Promoter, Florence Zavuga, Tumusime, Uganda, Omi Maya, Nabende, Jani, Elijah China, Trino, Margaret Kazinga, Richard Kamwegea, Zipora, Buwembo Sara, Florence, Maureen Nalwoza. Thank you very much. Irachan Divine. Mweba lenyoga sana nkunda. Masai Mary Teddy. Agatha. Mweba lenyo mweba lile. Dala ababa ilako. Enamba yange, ya MTN, 0774-337-883. Yeze senyonjo Samuel. Ya msumba Gerard Mukuyeri 0555-84-85-84. Then nabanja na dalaba data nabanja peace eri 0756-25-40-75. Eri abaga manti bayambenga ku data eyo ye namba ya Mirembe peace 0555-25-75. Mubale nyo bambi. Aba imina na femu bali nyaba beda koro. Na kuruencha. Waliwe ya kulida ye chachi. Cha generator. Ya tugamba. Yenaga ya yewasa tuge.
Muntu oyo gy'ali. Naawe oli wa ddembe. Suzi yagambye yagala kuwagira ku generator. Suzi. Great. Yeah. Generator ndowooza esobola okutukolera ejja kuba mu kadde nga buubwo 3-4. Ennungi. Akatali kakanulo ndabe. Yeteekako eyeba yeteekako. Yeteekako. Akatali kakanulo ndabe kagenda. Master anyole. So, mwebale nnyo ababaddeko olwaleero. Tugenda bagaliza ekiro ekirungi naye nga temunnabagenda. Twagala kusabako fenna. Musumba Gerald ali mu bibuuzo. Njagala okubakubiriza mwenna abali online. Nti weekend mujimuwe muko ali mbibuzo paka ku Friday abakuba amasimu nabagala okubadda mu nnyo mugenda kuminkiriza ako paka weekend ejja paka Friday paka ku Friday Friday no maliriza tumalize good amaliriza ku Friday no paper so nabakuba amasimu nabakola kituguminkirize muko tomutwala ku speed ya bugembe kale katisabe ko fenna gatugenda okuwummula mukama twagala okubaza olunaku olwaleero webale nnyo olw'obulungi bwo olw'ekisa kyo olw'omukwano olw'obukuumi olw'obugabirizi twagala ogamba ntusiime tuli basanyufu kubanga weetuli tukyassa webale nnyo olw'abantu bonna mukwano gwange abayimirira n'obuweereza buno abayiga abategeera ate abateeka mu nkola njagala okubaza olwabo mukama abantu abagayirira obuweereza balimu okubulwa omukisa balimu okubulwa ekintu ekino kyonna kye bayaayaanira bagabirire bakole bulungi ate n'ekisinga mukama Pawulo agamba bw'ati nti sikulanga maze okukola byonna nfuukenze ate atasiimibwa mbakolinso abantu bano mukama bayamba okubeera nti bateeka mu nkola babeere abo abagenda osiimibwa nsabira musumba Gerald Mukuye ali mu bibuuzo muyambe akaseera kano kakulu nnyo okusipootinga muyambe okusipootinga aleme kusoma byonna byonna ebirala ali bisoma nga amaliriza okuyita muyambe okuyita bw'aba agudde ffenna tuba tugudde kale musabidde mukama okuyita ayite bulungi akole bulungi era musabidde okwongera okumanya okutegeera n'obuvumu ayimiridde kigambo kya Katonda akiwe mu buvumu muwa amaanyi muwa obuvumu mwongere amafuta n'ekigambo kino ekisomesebwa kakyongera osensera emitima gy'abantu kakyongera otambula amawanga kakyongera otambula ebifo eby'enjawulo nga kikola omulimu nga kizzaamu amaanyi nga kikyusa nga kiyamba abantu bangi mu Kristo Yesu ansabe ne neebaza amen. God bless you. Katusinkana olunaku lw'enkya. Meet tomorrow at 10. Thank you, Jordan, for being here with us.